Suuna Ben. Awe njogerera bazigenda kuwera saawa nnya. Naye bw'otunula ewabweru abantu balaga bakyayingirira ddala. Abantu bakyali bayitirivu nnyo nnyini ddala. Onoonaonaona nga bw'olaba abantu bakuŋŋaanye. Parking ya 15. 15 nga weefunira alisiiti. Parking zonna zajjudde dda okuliraana hotel ey'amakutano. Abakyala abazze okulya ku ssente z'anyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Abo ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered. Wenyine wenyine w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abamunyendo! Ne layini nga mpanvu tonnayingira. Akasajja we katulogea sibaina kumanya. Okay. Kale, mwe bali kuwagira. Kati abo be bamu ku bawagizi ba Suuna Ben. Tugambye parking yo ejjudde. Tewakubadde nti emmotoka zikyajja mu bungi n'eyo parking eraga yajjudde dda. Pikipiki azo mpitirivu nnyo kubanga audience ye esinga oba pikipiki agenda kubeera nga nkolekeza line awa gyekoma kubanga eno gyendi ndi gyetandikira tugenda kubeera nga tolekera ate line eno gyekoma tulabe ki ekigenda mu maaso kati kaakati mu mbeera nga bweri nkugambye saawa zikyali nnya ez'ekiro naye wakulagira ddala nti wabweru waliwo abantu bayitirivu naye ate munda yo walagira ddala wajjudde mwattu simanyi bano abantu bonna omwami ono agenda kubeera nga abateekawa kubanga boda ng'owobalaba bali ku mugano bali mu kusomba abantu bayingiza we baleeta buli muntu aliko ndimu Suuna Ben waliwo abaviiridde ddala e Masaka ate era waliwo abavudde e Rwengo waliwo abavudde e Lyantonde nga bagamba nti bazze kuwagira muntu waabwe Suuna Ben kale ŋŋenda kubeera nga nkutwala mu maaso ate olabe abantu bano eno gye bakomera ddala kubanga bangi bayitirivu balagira ddala nti ekyabaleese bakyali ku mulamwa bakyali ku nsonga nonno ekikulu mujjukira ekyasookera ddala kyali awo ku jogizi Bulaga era yajjuliza ddala ye bikulu byabikola atalangirako muyimbi yenna yenna kubanga ye omuntu nga ye sekinnoomu agamba nti yeemala kale katwolekere ate tulabe wa omulyango gye gutandikira naawe njagala weetegereze nange njagala wekkaanye omanye amaanyi ag'omusajja we gayimiridde naye nga pikipiki eziri wano eno mpitirivu nnyo n'abantu abazze okulya ku ssente zaabwe bayitirivu nnyo okuyitawo lutalo naye tugenda beera nga tubayitamu mpola mpola ate tusobole okubanga tulaba wa abantu bano eno gye bakobera ddala kati abapikipiki abali mu kusombola gyebale oviiridde wa bulenga omusajja akola yeye ekivulu ate neeno ze nayo nzize baba nati amanya gegamu Okay. Kicho weesunze Suuna Ben yekka wacha weri echi ayo sina kitegeerako Suuna Ben yesebo ebinyanya nyanya bye neo nayingira saawa mmeka
Stampino Mzuri. Hey. The one that you are going to get. That's what you are going to get. That's what you are going to get. That's what you are going to get. Amuchiburu, echa Suuna Ben. Mungera beti, toina uoinza uinza chikeli. Elisa iti walieri, nungu wabanga ujio tambula. Laini yoka, ekubuzako, echa gala. Laini etandi kilatala, kwaneno uolawa, mbalo kazisha ja, neenga ila wenda kugamenti. Parking, mumaso, wajute nero akuwa munange abantu ngabo bamanyi buli muntu wajja n'ekidduka kye aba ayina okumakinga sure nti kiri safe mu kifo wabeera akitadde kati mu mbeera bwetyo era zino zonna zonna emmotoka ziteekeddwa okuba nga zikyuka zikomawo emabega newankubadde nti bagenda mu maaso eno line yonna Mujahidewa. Mujahidewa. I'm going to go to the house.